Yes, wetele mbaniza kufadi TVG esa wazini mwasibi mutia mwali mutia. Mwujewa jemutusiza kuangalo esa weno. Wawula ngina kusabusuko subscribe inga ato nyigine kade. Gwatana wa kusubscribe inga. Gwate ya subscribe inga da chama nyeche wakula. Inamba gama anti mwali big nyoku wanga mjikumila kabali Saudi Arabia bali kata. Kusana mwe abali mugwanga alia Jordan. Walimu Bahrain. Kusana mugwanga alia Oman. Kata UAE mwinamba tumideko mbagama anti mwali big nyoku wanga mjifollowinga. Enuvajita fadi TVG. Subscribe ate onyigene kade turninga on the notification bell turninga all the notification bell jakufu notification zina natade yo video wanukufa ad tv uji esawe nukakendo kwa gata mbatambula nukumange sawa ya kakati gata mbatambula agega Eddy Kenzo akosani ili manama kula wali kubali ni Dr. Hamza Eddy Kenzo kubali irema na makula abana watambuze kifuwa na nye chulingi nao kumikutu eja shomide juki la ebange ilise mavega banyo chifuwa na nye chivawa kulanga balaga Eddy Kenzo yali atudde mu ntebe zinizaba nini bana abasajja abakolamu Hamza yenga atudde bali nga yenyigiriza kuki ku ntebe ya Eddy Kenzo Rema na makula ye yaliwo nga akoze ki nga ayimiridde abana basinga ku social media batimu Eddy Kenzo ni bagamba nti ekitaga nti Eddy Kenzo ngoma nene nnyo ku Dr. Hamza abasinga Hamza bamuyita Abusi Boy abasinga ku mukutu ogwa Facebook bamuyita ekifaananyi kyo kyatambula nnyo ku mikutu egya social media n'essaawa zino ate kitambulatambula kyekifaananyi kino kya Eddy Kenzo nga balaga Eddy Kenzo kwosaana musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Hamza Ssebunya gw'osobola okuyita Abbi wa Rema Namakula Abbi wa Rema Namakula oba omwami wa Rema Namakula oba omwagalwa wa Rema Namakula omubwati amanyikiddwa nga Dr. Hamza Ssebunya ekifaananyi kikedde kubanga kitambatambula ku social media mpaka na kati kya trending nga kiraga Hamza ne Eddy Kenzo nga bazannya chesi empaka za chesi nga balengera awo abaana simanyi ngeki gyebakozeemu kintu kino simanyi ngeki gyebakozeemu kintu kino nga ekyo kyo kitabudde abaana basinga ku mikutu egya social media bakoze edit oli omukambwe nga balaga nti Rema Namakula yali mu kusala empaka wakati waani wa Eddy Kenzo akosaane Dr. Hamza ni abasinga batandise okubanga balaga nga balaga timu gye bagwa abasinga bagamba bali timu Eddy Kenzo abalala bagamba bali timu Dr. Hamza wali ku mukutu gwa Facebook ekifaananyi kino kitabudde abantu bangi nnyo wali n'ekifaananyi kyekigumba kye baakola wali ku mukutu gwa Facebook era nga balaga nti Eddy Kenzo Dr. Hamza bali basinkaganye nga basinkaganye Eddy Kenzo akosaane Dr. Hamza kugamba abaana bakola efujo naddala ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Hamza abaana abatimu Eddy Kenzo wali ku mukutu ogwa Facebook we basinga okukola edit yono nga bamukola kuki ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Hamza abasinga boogedde bingi ku kifaananyi kino kyebakoze edit ekifaananyi kitambuzibwa ku mukutu gwa Facebook abasinga bagamba nti Dr. Hamza yabadde asobeddwa olw'ensonga nti Eddy Kenzo yabadde amuli bubi nga akoma nga atabudde obwo nga kyesi amutabudde omanyi kyesi si mwangu kyesi tazannyika abasinga bagamba nti Eddy Kenzo alabika badda mu lubingo obugoba bwalinako nga tobala abasinga bwe bagamba ku mukutu gwa Facebook kugamba buli omu kyasanga kyawogera essaawa eno agegamu ku mawulire gatambulatambula bakyamukolako nnyo edit musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Hamza Ssebunya ebifaananyi bingi nnyo bamukozeeko nnyo edit musajja wa Rema Namakula naye nga abasinga okubanga bakola kino abatiimu Eddy Kenzo timu Eddy Kenzo egamba nti yeriko era egamba nti amaanyi egalina egamba nti timu Eddy Kenzo yabadde ata Dr. Hamza amumuzannyo ogwa chesi era nga balaga nti basinkaganye ne bannanga abaana bakola edit atabanga boneko mukutu gwa Facebook simanyi nakumanya baadde balaga nti Hamza ne Eddy Kenzo basisinkanye nga bakola nkoba nga bazannya chesi Rema Namakula nga ye mukya emisazi w'empaka abasinga abaana ku Facebook Rema Namakula bamuyise refad naye abasinga bagamba nti Rema yabadde yeekubira side bamulabye nga ngejyadatunulamu yabadde yeekubira side nga yeekubira waani wa Eddy Kenzo mbere bulungi mweyaba.